Shakira Fazila na Ntambala we miyaka 15 yakubiddwa masasi agamuje mu budde osi wa polisi e Mbarara mu district ya Mukono kale bwasimwe bwakubye amasasi nga agumbulula abantu abadde bakunganye okwaniriza omwaka omupya. Ona masasi okumukwata abadde ayita kafa kamu akasanyukirwamu akamanyiddwa nga Mbuzi Pub. Moses Kibirige atubulidde bwe gubadde nga Ntambala so gw'enkomerero. Yatuuse yagaze kuba masasi goma yamukubye nga ali maaso gange nafuuka nagwa wansi n'anaajanya nga awoza kimu mu nyambe bankubye essasi naye nga fetuwoza amedde bulungi naye twagenze okwaba ne mujjawo muwala we yagudde ne musebbali n'abamukubye essasi naye agwa fete twasose kitegererawo. Abatuuze balumiriza omusirikale ono okubaliisa nga kakanja. Embeera eno ewaliriza abatuuze abawangalira mu kifo kino okuzinda poliisi nga baagala okugajja ambulansiimwe. Omuduumizi wa poliisi mu divisioni ye Mukono Annabel Nyina Mahoro yakakanyiza embeera. Ono babagezezzaako ne bagaana ttiyaggaasi n'amasasi ne bivaayo. Ono aliko n'abakwate baatadde okusobola okuwooyawooya abatuuze. Nyina Mahoro alese ataddewo osi ow'ekiseera era n'ategeeza ng'asiimwe bw'akwatiddwa. Engeri abakyala gye tukwatamu ebintu si y'emu n'ey'abasajja.